رجليك ب100,000 دينار فماذا تصنع singa omusajja ajja n'agamba ku magulu g'abiri nguzaako litya limu nkuwa omutitimbi gw'ensimbi gw'oyagala omusajja n'amugamba ndi mwavu naye wala bimiati uluf ne waba akubisamu ezo z'abadde agenda okumpa annyongeremu oba azikubiseemu emirundi n'emirundi nkyayagala amagulu ng'angameka namugamba nti law arada shakhsan an yashtari aynan min aynayka ب100,000 dinar ate singa abayagalako eriiso limu kwaga abiri goyina kale osigale ng'olabisa limu gwakuwe sente ogende omala ebizibu ayinza okuba allah amugerera ye ali mulago ayina ekirwadde kye kimulya gwe allah akuwe sente abaana bagende ku ssomero ogende mulago ku kitanda gyali wala bimiati uluf niwaba kuwa sente mmeka tojja kuwaayo liiso lyo Yunus ibn Ubayd yagamba omusajja ono ebigambo bino nti indaka ma yakfik ampuliriza oyina buli kimu kye weetaaga watatlubu ma yubghik naye just otaddewo mbeera ya butaagala kulaba bino byokoze ki byolina kubanga yamugamba almu'min ayitibwa nti mukkiriza yanzuru ila ni'mati almawjuda qabla an yanzura ila ni'mati almafquda ayitibwa omukkiriza nze naawe sooka otunuulire ebyengera Allah subhanahu wa ta'ala byakuwadde nga tonnatunuulira Allah tabaraka wa ta'ala byatannakuwa bijja nsuubira tewazaalibwa ng'olina emyaka gy'olina kati ogisanze gy'ogikoze eki omukkiriza oba okyalaba sooka okyebalize Allah subhanahu wa ta'ala oba okyasobola okubeera ng'olina engalo ezikwata sente z'oyagala ennyo simanyi naye baadallah kirabika tekinyuma mwana Adamu kubanga mugagga naye nga tasobola kukwata ku sente ze nga Allah tabaraka taala yakujjako emikono nga sente zo zijja bazipakinga na makesi webati naye nga tosobola zikwatako okwate ku sente yo nti mutufu n'obugagga bwanyu tosobola kukwata kisumuzo kyo kya mmotoka naye ng'olina sente zigula emmotoka zonna z'okola ki omukkiriza atunuulira ebyo ebyengera Allah byamuwadde nti kati nnyina omukono alhamdulillah ndaba alhamdulillah ebitannajja Allah tabaraka taala ajja bireeta wanaaba yagadde naye tumwebalize Allah tabaraka wa taala ku byengera byatuwadde mukubakubiriza okubeera nga mbakubiriza okubeera nga twebaza Allah tabaraka wa taala era omumanyi omu yagamba omusajja ono omwavu ebigambo bino la bikathirin tashba wala biqalilin taqna sinti Allah wanaakuwa ebingi ogenda tebenkera oba ate waakuleka nga toyina ng'olina bitono era ogenda sigala tomatidde mu mutima twali tuwuliddeyo baganda bange omugagga agamba nze nfunye sente enkomye okukola wangi ekyaddala taliiyo Allah gyakoma okubeera nga amuggulirawo nga ye alaba nga mugezi nnyo era nga aggulawo ne bizinensi endala ezireeta ku sente nnyingi okusinga ku sente z'abadde akola z'abadde ayina waba abadde ayina ebizimbe bibiri n'agamba kenkikubye guno omwaka kenjodde guno omwaka ngenda situla ebizimbe ebirala bimeka bina kati sinti Allah wanaakuwa ebingi mbwolooterere abadan ate era wanaakuleekera ebitono ogenda sigalo mutima oyina enkenyera Allah nze lwaki tannampa nabwe kityo omukkiriza talina kuba bw'atyo baganda bange abalungi wonaalinda Allah akuwa ebingi era ojja sigala oyagala ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti law kana libuni adama wadiyani min maalin omwana Adamu ne bamuwa ebikko bibiri nga bijjudde zaabu la arada thalitha ajja kwetaaga ekyokusatu ne wanayagale ne banamu ekyokusatu ajja kwetaaga ekyokuna nga bwe twogedde ku mugagga oli azimbye ebizimbe ebingi
wala yamla'u jabu ibn adama illa turab teri kigenda kukusa mwana adamu okujjako kumala kwingira ki kabri nabwekyo baganda bange abalungi tubeerenga twebaza Allah subhanahu wa ta'ala banga lyonna kwebyo byakyatuwadde we tunamwebalizeyo byatuwadde agenda tuwa byatannatuwa ate na bino ng'abamanyi batugamba nti bishukuri tadumu an-ni'am bye tumwebaliza byennyini nabyo agenda kubeera nga abitukuumira era buli wotebaza Allah tabaraka taala ng'ekyengera kyakikendeza oba sina kinakikujjako nabwe kitokwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nsonga nkulu nnyo baganda bange abasiraamu nzirako okusalira omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatuddira n'eddiini ey'obulungamu banga lyonna batukubiriza ne batujjukiza okubeera nga tusoma era tuyige enkola entuufu ey'omubaka sallallahu alayhi wasallam tugiyigiriza abaana baffe bakyala baffe ate tugiteke ne mu nkola aqulu wa billahi tawfiq mbakubiriza okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala nga mukyoko okubeera nga tukola bye yatulagira ne tweziyizaako bye yagaana baganda bange abalungi mbeebaza ekisooka kyo bonna okubeera nga mujjeyo mu basiraamu abangi ne mujja at least mubeere nga tubaako kye twongera mu ddiini yaffe barakallahu fiikum omwanya ayitibwa Ibn Qahtani rahimahullah yagamba nti talabul ilm wa hubbuha aslu kullu ta'a omwana adamu okubeera nga anoonya ilmu n'okugikolerako n'okujagala kyekikolo ky'okubeera ng'ojja kugondera Allah subhanahu wa ta'ala era yensonga lwaki abatya Allah bwe bakugamba genda ondeetera omusajja omu nga munaddiini togenda wali we bakubira ebidongo ojja kujja muki mu masjid lwansonga yetunoonyeza ki ilmu okunoonya ilmu n'okujagala n'okugikolerako kyekikolo ky'okubeera nga tugondera Allah tabaraka taala ekikola ki ekisookerwako ate ogenda musinza naki kyotakola ki kyotamanyi nabwe kityo omulanga yegubanga guleeteddwa bakama baffe biidhinillah tetukoma ku guno tubeere nga tweyongerayo n'okusoma eddiini kuba eddiini ey'obusiraamu ddiini ngazi tetusobola kubeera nga tugikola ki nga tugimalayo tugenda tambulira ku nsonga 5 zokka insha Allah tugenda tambulira ku nsonga 5 mu nsonga Allah tabaraka taala mu bulamu bwaffe bwonna abaana adamu abaami oba abakyala zetutambuliramu naye ensonga zino 5 omubaka sallallahu alayhi wasallam ze yayitirizanga ennyo mu kusaba mu dduwaazi nga hadith eya Aba Hurayra radiyallahu anhu yatugamba nti kana min duai nabiyi sallallahu alayhi wasallam mubimu ku mbaka alayhi salatu wassalam byasinganga okusaba ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala yatuleetera ensonga 5 ombaka sallallahu alayhi wasallam ensonga esooka yagambanga Allahumma inni a'udhu bika min jarin su'in Allah wange nkusaba obeere ng'onkingiriza omulirwano omubi muganda wange ampuliriza n'abatulaba saba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala akutaasa omulirwano omubi kubanga omulirwano bamu ku bantu abasinza okusemberera either nga balungi nnyo gy'oli obanga babi nnyo gy'oli omulirwano tumumanyi bulungi omuzungu ayita neighbor omuwarabu amuyita aljar omulirwano ayinza okuba gw'olinaanye ewaka gw'olinaanye ku dduuka gw'olinaanye saba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala akukingirize omulirwano omubi
lwaki omubaka alayhi salatu wassalam omusajja omu answari aba answari be basenza mubaka sallallahu alayhi wasallam nga ab'e Makka bamaze okubeera nga bamugoba. Omusajja oyo yafuluma nga alina ensonga zagenza okubeera nga ategeeza omubaka sallallahu alayhi wasallam. Mu kutuukayo yasanga omubaka alayhi salatu wassalam mu nnyuma ya hadith agamba nti maqbal mimbar, kubanga kitegeeza ekyo okubeera nga abantu beetunuddemu bwe bati. Yasanga omubaka alayhi salatu wassalam nga yeetunuddemu n'omwami gwe yali anyumya naye. Baayogera ne boogera n'agamba nti paka we nalaba omubaka alayhi salatu wassalam ng'aliko obubonero obulaga nti akooye okukola ki? Okuyimirira. Mutuufu ng'oyimiridde naye ng'abaami boolaba bayimiridde wali, omu ku bo ogamba munne ng'amumenya. Bayimiridde ebbanga ki? Panvu. Naye sahaba n'agumiikiriza olw'ekitiibwa kye baawanga omubaka sallallahu alayhi wasallam. Omwami oli amala okugenda, omwami ajja atuukira omubaka alayhi salatu wassalam n'abeera ng'amugamba ya rasulallah, oyimiridde n'omusajja okutuusa wenkusaasidde ng'olabikako mu hadithi bagamba atharu arutha nga woolaba ennaku oba enyiiko omwana adamu gy'abeeramu ng'afiiriddwe oba ng'atuukiddwako omuswiba. Kati omusajja ono agamba ntuuse ne nkulaba mu mbeera ng'ekyaddala okooye. N'amugamba nti omwami gwe mbadde naye obadde omulaba? Nti naam. N'amugamba nti hadha Jibril, oyo nno abadde Jibril alayhi salam. Ma zaala yuswini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Jibril ambuulidde kuyisa obulungi omulirwana, nannaamira okuyisa obulungi mulirwana paka wentuuse ne ndowooza nti oba oli awo ayinza n'okubamu abo abagenda okusikira emmaali yange nga nkoze eki? Nga nfudde. Kubanga tukimanyi bulungi Allah tabaraka wa taala bwe yali ayogera ku basise yagamba mimma taraka alwalidani wal aqrabun, mubagendo musikamu ebyo abazadde be balese either taata oba maama oba ab'eŋŋanda kojja jjajja. Kakati okubeera nga omubaka sallallahu alayhi wasallam ayogera ekigambo ekyo kitegeeza Jibril alayhi salam yamulaamira nnyo okubeera ng'ayisa bulungi omulirwana we nga nange wenkikulamira muganda wange, kuba omubaka yakitya nnyo n'alowooza nti omuntu oyo wankizo nnyo, alinga kwegambe yafuuka n'oweki ow'ekika, kubanga mbatusikira wataba mukyala gye wawasa abasigadde bonna bakika, kubanga alwalaau kiyinza obutalabika nnyo nnaku zino kyokuba nga omuntu yata omuddu. Nawe ekyo baganda bange abalungi nga bwe tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire, tusabe Allah tabaraka wa ta'ala atutaase emirirwano emibi. Nabwe kityo muganda wange omulungi ampuliriza, saba Allah tabaraka wa ta'ala mu by'omusaba mu dduwaazo akutaase omulirwano omubi, kubanga omulirwano oyo omubi ayinza okukuleetera ebizibu eby'enjawulo ku kiyama. Katutunulire ekyafaayo kimu insha Allah ekyomusajja omu yali salafu swalih. Salafu swalih oyo yali musajja ng'ayina ettaka ttono naye nga neibaye muyahudi ng'ayina ettaka ddene. Abasajja abayahudi baba basajja bankwe, tusaba Allah tabaraka taala ataase enkwe zaabwe. Naye omusajja ono omuyahudi kye yakola yagenda n'asima ekinnya obukyafu obuvudde mbaanaadaamu ku nkomekero y'ettaka y'omusajja oli omusiraamu ku ttaka eddene ly'alina. Ekinnya akisimawa
nga yebabita byonna bigendamu ekyo ekinnya ate omusiraamu oyo kinyumizibwa nti yali abeera mu kafo nga kafunda nnyo mutuufu embeera yamusukkako naye yagamba ku lw'okuyisa obulungi omulirwano yabeera ng'afuna nga otulaba ebidomola n'asima ekinnya ate naye mu ttaka lye nga buli obukyafu buno ebujja ng'abuyoolangamu ng'atwala ye ng'ayiwa muki era nga nayibaye wamuyita nti nnyina mukolo oba kuziika oba nabaddeko kino ng'amwaniriza bulungi n'ekifuba ekiki ekirungi nti munaye muwala wange agenda fumbirwa nnyinawo kano nayiba kwata kooba otandikira naye ng'omusajja akimanyi bulungi kyeyakola ki munne kinyumizibwa nti baatambulira mu bbanga lya myaka 30. Allahu akbar. Ebbanga lya myaka 30 kitegeeza nga n'abaana boozadde bakuze nabo ne bazaala kuba bayangwa bayinza n'okwanga nabo balina ku bazzukulu abato ng'omusajja oyo embeera gy'atambuliramu kujjanga mu buno bukyafu ye wabutwala eri naye nga ye talina kyazizaayo wa neiba. Omusajja ono mu kaseera kaako okufa Allah subhanahu wa ta'ala yamuleetera obulwadde mulirwana we n'ajja okumulambula n'amugamba nti obulwadde bunnumidde ebbanga nennyina n'ensonga ennumidde ebbanga mbadde njagala kubeera nga tugyogeramu tulabe kye tuyinza okubeera nga tukola. N'amugamba ensonga ki bulijjo tuyambagana beera ng'ombulira ensonga yo tujja kubeera nga tugisolovinga insha Allah. N'amukwata bulungi n'amutwala ku kinnya ekyo n'amugamba nti ekinnya kino kibaddewo ebbanga era nze nga sikiinaako buzibu naye kyaddala obuzibu bukola ki bubaawo. N'amugamba nti naye okunakuwazibwa kwe nafuna mu kinnya kino kuli kumu nti nze kennyini neekwatiranga obukyafu buno obujja muno nembujjamu neŋŋenda nembaako wembuteeka ne Allah tabaraka taala we yantuusa wano siina muntu annyambako mbadde sikyasobola kubeera nga nzijamu bukyafu obwo kitegeeza ekivundu kyonna nga we kiva eri we kiyingira mu nnyumba. Omusajja omuyahudi Allah tabaraka taala yamubikkula omutima n'asooka n'akaaba n'agamba nti ekyaddala teri muntu ayinza kukola kintu kifaananaganako bwe kityo okuggyako ng'eddiini gy'alimu y'eddiini ey'amazima kubanga abamanyi baba batunnyonnyera kye bayita eddiini bagamba nti huwa ma yanhajuhu bihi linsan wa yadiinu bihi kyekintu kyonna kyonna obulamu bw'omuntu kwe bugenda okukola ki okutambulira kitegeeza obulamu bwe bulina ttambula busiraamu. Omusajja omuyahudi n'abeera nga yasiramuka era mu kunyumya ekyafaayo ekyo yabeera ng'agamba nti kyamulumanga nnyo okubeera ng'omusajja gwe yayisanga obubi ye yamuyisanga bulungi. Muganda wange ampuliriza mulirwanawo balirwanawo gwokola naye ku dduuka woyera kasasiro omuteekawa. Olaba omubaka alayhi salatu wassalamu yagamba bakyala be wafumbye kanyama naiba okimanya ebifo ebirimu togenda sobola muwa yongeramu amazzi kale at least omuweereze kasupu. mulirwana omuyisa otya muganda wange omulungi ampuliriza tubeere nga tufaayo n'okubeera nga tusaba Allah tabaraka wa taala atuwa abalirwana abalungi kuba omulungi nno oyinza okuba kalekaleko naye waaba omubi Allah aba akuwadde ekigezo ayina kukola nga gwe wookola ki woogumeera nga woosirika ate nga gwe omuddiza ekirungi kuba munnaye mu nkola z'abakkiriza akola obubi gwe omuddiza buki omuliro nti teguzikiza muliro ye waleeta omuliro nga gw'oleeta amaki mu mbeera eno ey'ensi nga bagamba ekyo ekisajja kisiru oba oyo omukyala musiru kale tetukulaba wakuba nga naawe omukola ki omukuba wayiwawo kasasiro gwe yiwawo mazzi waba wafuluma aseerere omusiraamu si walina okuba nabwe kityo omulirwana omubi jajja okukutwala wajja kuba wazibu nnyo
era saba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala akutaasa omulirwano omubi. Ngambiddwa nti programu ekyuseemu, Sheikh abadde addako after salatu dhuhuri. Allah tabaraka taala mugezeseza agenda mu kuziika. Sheikh n'atusaba tubeere nga tusaala insha Allah. Sheikh ajja asomesa asobole okugenda asanga okuziika, tubeere nga tugenda mu maaso ne programu yaffe insha Allah.